Atuli ku Ugandan lifestyle. Nze waswa Emmanuel mujibaliko. Amuli mutya mbalamusiza ku nebatumirako. Afogwa fe wano tubeerawo nga tukutuusaako ebyo. Efa mugwanga njene tunyumya muko. Amwebale abangobira ne ku Facebook mukolo muli mugwa mayi like page yake ku Facebook nyona amanyi. Tubako ebozi bafe tunyumya nyumya mu bimanyi bibereyo. Kali tuogerako nebetaka plus nebitaka abazagala onkona ko ntu labe chokola. Kungude zenja urudula kumiti ya noko ne kubovorodi. Olunaku lwalero webukeredde nga twakamala okuziika omugenzi kati Sheikh Nuhu Muzaata batte nga omukulu ono yafa enaku ezo yafa ku lwokutaano nga nnya bwati netuba nga twamuziika kakati nno ekisooka kya byonna waliwo obutakkaanya mu famire wabaluseewo nga buli ku mukyalo omukulu eyasooka Amina Bujirita then n'omukyalo omuto agaddewo ono nga ye kuluse omunabu nnyo nakola mu KCCA Muzaata bwe yaweerera okuva mu ssomero omutegedde oyo ebiriwo biri nti wazze obutakkaanya ku luse omunabu nnya mukyala muto takkirizibwa kuyingira mu kisenge kyonna ekisenge bawe mwabadde asula omugenzi Muzaata kyasibiddwa entabwe yavuddewa Muzaata bwamala okufa Amina Bujirita omukyala omukulu yava gye yava misinde kipayopayo yatuukira kagenda okutuukeka nazingako buli kimu ekiri ewaka n'ekisenge n'akiggala kati ku lusubi Muzaata bwe yali afudde ye yakwata ligenda mu ddwaliro gye yagenda okulaba omuki omugenzi kati embeera eriwo ekisooka kya byonna n'ekisenge kya Amina kyennyininnyini nakyo kyasibiddwa ekya ku lusubi nakyo kyasibiddwa kati obutakkaanya obuliwo Amina Bujirita mukyala mukulu agamba nti amaka ge kawempe agakuketi falawo nti agalinamu sente nyingi ziyagateekako era yagala gabere g'abaana be ayagala gabere b'abaana be ababiri ndoza wanaolitoka kuliko Hamida n'omulala kati ate ne Kuruthumu agamba nedda inze mbatembera ne Muzaata for the last 20 years okitegedde kati nange nnaga njagala kumugabo gweki gw'ennyumba kigambibwa mu kisenge kya Muzaata kyasibiddwa omubadde musula Muzaata yennyini ne mutabani we omuto Ssessango w'emyaka 12 ku lusumu gw'azaala kirimu ebyapa ebisukka 30 ebyapa 30 ebyokwekulu ebya Muzaata byennyini ng'ebibye zaako n'ebya mikwano gye abadde bamwesiga babimuteresa kati bagezeo kubanga basootinga nategeddeko nti famire eronza akakiiko k'abantu 9 nga kano kakulembera mukulu wa Muzaata amanyikiddwa nga Musa Kaboyo bano bagenda kukola ku nsonga z'okulungamya bino wammanga. One, kukunganya byagagga byonna Muzaata byadayina okuli n'emmotoka eya UBA eyo Prado esaazi neri mikono gya driver ya chajinda newakubale ne driver neyatwalibwanga mutabani wa Muzaata. Kuliko okumanejinga amabanja gonna buli abadde abanja Muzaata ne Muzaata ligwa abadde abanja akakiiko k'abantu 9 kagenda kukakolako ebyo ebintu. Waliwo okuteekateeka edduwa ya Muzaata ekimu ku byewunyisa nti edduwa balina kikola nga wayise ennaku 40 bw'obala okuva ng'ennaku z'omwezi 4 lwe yafudde tunaagenda okuyingira ennaku 40 nga tuli mu period tugenda kuba tuli mu kulonda kwennyini kati ekyo kyabakanzeemuko okukola mu dduwa ya Muzaata ku lunaku lw'okulonda era ekyo ntegeddeko nti aba Supreme Council ekibuli bajja kulambika abaana abantu 9 be bataddewo okuteekateeka ensonga z'olumbe oba okitegeera so bwe gutobe guli bigenda maaso then n'okusolvinga family disputes obutakkaanya obuliwo ntegeddeko nti Kuruthumu agamba nti ye obudde bw'obusinga ali mu ffumbiro lya wabweru gy'atudde gy'ali ne famire tebamuganya kuyingira munda ne bwangu badde agamba nti ebbanga nabadde ne Muzaata ebintu bingi ebiri mu nnyumba byonna yabigula ebisinga obungi ye ng'omukazi adabi yeeguliddde ebintu bye ng'omuntu agamba nekimulumya n'omuntu nti mutabani we w'emyaka 12 takkirizibwa na kuyingira mu kisenge kya kitaawe bwe badde basula bombi kati awo obutakkaanya bwe buli naye okusinga saako ziri ennyo ku byabugagga omukyala omukadde alabika yasazeeko dda n'omukyala muto naye buli omu alina kyanoonya kye yeetaaga kala we tuli okuba nga tulaba emiradirira katusuubire famire eno banasobola okusolovinga ebintu bya mwami Muzaata omugenzi n'ebitasobola kubanga bijjira bityo bityo emabe n'abasajja abalina reputation baba n'ebizibu bingi ennyo kale byebyo nze wasemanyo.